Namumbulire banakamani kaliwo banakamani kaliwo matamanya kukalima akatambi kakingisa munanga katwedize enyo ku luyimba munanga ekimala kosa ne TikTok munanga omwatukivu omwana munanga asanikidde TikTok wali munanga testagalo omubaya nga munanga batingisa munanga akatambi kano akatwedize enyo era nga bokalaba munanga gwe alaba Jamina Tyugi ate nga n'omuyimbi Nina Rose yeyongedde okubeera nga teyekola ebintu anti mwezi mupya guyingiddemu bwati kosa ate ne mwana mwezi ate wali Reggae wali wona muganda wange gwe alaba Jamina Tyugi ngenda kubeera nga munange nga ntandika ate wali n'akatambi kakingisa akatwedize ennyo kosa ne mwana muwala wali Star Girl omubaya wali ku TikTok akasanikidde ate wali munanga ate ku TikTok wali wona banakamani kaliwo banakamani kaliwo matamanya kukalima naye nga wokalabyawo munanga akatambi kano katwedize nnyo ate wali ku mikutu egy'enjawulo ak'omwana muwala oyo gw'olaba oyo Star Girl omubaya kosa ate wali ne Kingisa era nga bookalabi katugende mu maaso n'omuyimbi munanga ate Nina Rose naye nga wabadde yeekola ebintu munange wali era nga boolaba ebifaananyi ebyo munange gwe alaba Jamina Tyugi omuyimbi Nina Rose anti tuyingidde omwezi omupya wali wonna nga abadde abyekola ye muyimbi no Nina Rose naye nga juga nti no mwana muwala era nga abadde munange nga akyayinayo wali oluyimba lweyakata wali otutte ebyange awe osobola okubeera nga ate omukyekingako ye muyimbi no Nina Rose bwentyo bwenkyekizeko no ate wali ku muyimbi Nina Rose munange nkutte wali ebifaananyi ebyokulala by'omuyimbi Reggae engeri naye gy'abadde yekolamu ebintu omwana abadde yeesaze ebikumba okufako obufi ate wali gwe alaba Jamina Tyugi Reggae ebifaananyi bino byolaba bitredinze nnyo okamala ku mikutu egy'enjawulo wali Facebook osa ne Instagram bitredinze nnyo okamala by'omwana mulenzi Reggae bwenti ate kakati no bwenti ate bwekyekizeeko ate ne ku mwana mulenzi Reggae ngenda kusaba osubscribing wobeera nga tonaba ngenda kubeera nga ate nga nkomawo ate mu maaso eyo nezi update endala.